Yo Gundam, yo get it! Dadi maka. Kamu sewala, sewala kau nyawa, kau nyawa. Kau kan awak tak setua kan kanak. Kau kan awak sega wika. Aku mesti yuk. Yang pasir uap. Aku yang nak kula bang, ni nak muka manti juli. Ni nak muka ni nak simula bang, ni nak mingi. Ni nak muka manti mesti yuwali. Aku itu aga. Awak ni dah senggak wika, kena dah aku kubur mudomo. Ini baca gambar tu, no? Zaman awal, tu no dah senggak, alu tu mana? Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe. Abatula wakumukutugwa Uganda Byogere mwebali nyo mwebali nyedala sebulu unji tuulisiganye jetugenda tugenda ku surprise siri muntu nyo wa surprise neni no muntu eyangamieta inamune wa inamukwano kutengawe ali Denmark eyo amazebanga nga tamuuliza era agamba nti ayinza nokubanga nokumutegira tachamutegira so aino waka boyanti so mtono tono bayangala mutwalire amusime nkuwa nkuwa cheyo munnamwe oba nkuwa cheyo munna Uganda munnafe amazeyo kebanga kati ngenda kuba tenga msisinkana tulabe muzayo ono otubade tutugenda ayizo kutatubelera mwangu kubanga muzeyo ayizo kuba walugezigezi runji atubuziza ani yabatumiye ani yabatumiye nenga none yatutumye na yagamba hizo kwanga tibamutegira bulungi so tugezako kugenda yo tulabe tutinze kubatenga yenu geti tugezako kugenda yo tulabe tulabe tutinze okutuka yo era ne chinzo kubeerawo kandi baba ndi bagabe bati ndi bakugambe bati wano nno munnange muzeyi oli golengera eri atudde eje ebbali we tugenda muzeyi olugezigezi lungi muzeyi olugezigezi lungi naye anti omuwulira agamba genda genda ogola olubogola si lwakuno naye katwesabire tulabe tetiyinza okukwate nga tukola yobubaka bulimu tekibanga tubwakutwalayoaka miliyoni obaba nagisiba simanyi naye nga ezo ze babadde bampadde okutwalayo okutuzibalemu nga tekyali wano 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 kale oli kumukutu gwa Uganda Byogere yonajyo sinzira okubatenga otulaba webanye balide ddala nkubirizo subscribinga okusharinga okomentinga sako nokubunyisa omukutu gwa Uganda Byogere tugamba ntui naye mu bulimbeera eyokola analysis kugatirako nokuvumbulira ensonga nga bwe zino kwatenga zibeera mbabuziza ko nyo mwena bana Uganda batulaba mu nsi ya tu Uganda ebintu bichatambulira sibulunja ekirwadde tugezaako okwekuuma era tukyali mu muggalo naye abagezaako okubatenga mulwana butaweera okubatenga mutulaba n'oteekako kaddata ako n'otunoonyaako weebali nyo balire ddala atulabira mu nsi ez'enjawulo team Oman, team Saudi Arabia, team Qatar, team Jordan, team London, team South Africa abatulabira mu nsi zonna zonna mu America abatulabira mu German, Denmark mwebali nyo mwebalire ddala omulimu gwe mukola gwa ttendo era tugusaamu nyo ekitiibwa tetulina kyakubawa obuli okugyako okubeebaza obwebaza mwebali nyo mwebalire ddala zeka kalamu de ansa abatulaba sako na batugobera ndi mu bitundu bakiita mpererwe kawempe tula road yao jendi gwe tuli naye mama w'omuntu omu munnaffe atulaba era tugoberera eyantuukiridde mu buntu ng'ayagala kubatenga anoonya kusenga awe gwamaze ebbanga nga talabako
nangamba nti njagala ogende omweka surprise neta kyakola mukaseera kano genda yo mweka surprise otukeyo ngati bategedde tibamanyanya atumye tibamanyiki gwe mulimo omunene gwe nalinsanze ko gwe bagenda gwe nalinsisinkanye ko mubulamu bwange ngo gwalero nga batudde wano omulimu gwe nalinsanze ko omunene gwe guntikidwa gwe guno gwe nsanze olwalero lwaki tujja tukayo mama nkwaniriza ako nange zanyizo kulaba so mzei nsanyizo kulaba ko tata nsanyise Sama ngira moti ati tukulinde bulungi nsanyise gena maso kakati omulimu gwe bagambye ko nti ogusinga obunene gwe guno gwe tuliko mzei yatulagiridde nga tuyingira wano abadde batulabanga tujjawe tunebaga nti mzei tujja kwatagana mzei watulagidde tujje eno n'atugamba nti mutuulaawo batutuddawo n'atugaa kati nga zinuna kwogera kirala kyonna mu mbuli ani abatumye geti naji neggalwa ne batugaa twagala kumanya ani abatumye mu kaseera kano kye kiseera ekizibu kye nali nsanze Sema tumaze ne tweyanjula era ne tukkaanya ne tumuwako n'omuntu abadde atutumye mu ddakiika entono tolo ne boogerako nabo kwe kutula ne maama maama bulamu butamu bunafu bulamu ndi mulwadde bunafu bannange bonna banfuddeko baweddewo mukama ye bali kukuuma ankuumye era tukkiriza nti akyakukuumira ddala naweza emyaka 77 ki ekikutawaanya sofa isinga okuntawaanya kloti mawugwe evivi balirongoosa ne bateekako nikapu endala omutwe ogwo gulina ekizibuzibu kale ndikuwa dokita ba mirundi ng'esatu sukali presha ne kloti n'omutima si mulungi amawugwe si malungi gagaana okupampinga obulungi kloti eyo obadde okukikati kati sokerewo ebimu ebirabira gwe ana sukali amwerabidde pulesi atajogera ndi mwe bali mujjanjaba munanga nzijanjabye obulwadde bwali bugenda kuntwalira ddala omulundi guno nabeerayo emyezi ebiri enamirembe ate bwe nakomawo awaka nenfuna ekizibu nenfuna bed shower tenenzira enamirembe ne bagirongoosa nayo nenuma nnyo yampisa bubi ti bwe nabalirira ekyo ate nenzirayo ekoso okugulu ne baddamu ne bakulongoosa kisubi ku lwensebe ne baddamu era ne bakulongoosa kati kapu eri gye baali baateekako yagenda n'ekyama nezze egumba ebbali yaseseetuka kati ate ne baddamu ne balisala buto kati bwe ndi awo kaakati ennaku zino nkaluubirirwa okugenda okulaba badokita abo abasatu kubanga appointment zaabwe zonna nzirina naye entambula ze baateeka ku nguudo tobalagako ebbaluwa n'obukosefu at least nebaluwa kyayinza okuzibalaga naye naye wanagezaako funa treatment mpolampola mira waliwo eryo lyeliri expensive nnyo baliyita zaaleeto dokita yatulagirira tuligula ntinda yeri abalituusa eya UK ne America kati ntwala 36 bukerenda 28 kamu gabiramu bukerenda 28 buli lunaku mira kakerenda kamu kaliko 36 kakati ye profesa anti profesa Musisi ye zaaleeto April ne kuta bini ya profesa Musisi kati ebyo nabyo biri expensive kubabyo obuyo omutwe kumutwe ya omutwe kuliko kutawaana
kati ate ono ali expensive nyo ekigere nyo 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 bibi nyo one makeup ali expensive nyo nyo oku longosa okwasoka yatwala milioni ya 2 mukaga kakati bwe yanziza yo nga penenzira yo nga gundi ikyami bansindika nengenda mu scan ne bajimulaga wane mkutusu ya jina mkutufu ate kana kagumba kadda wano ate no nikapu ya vao ya wali ajagala no musu wogu veri wansi kuchigere kudeno wagulu wanyi giriziwa kati hao nasaba yo milioni nya kadamu ne banongosa kati hao intambulira bwenti mbera mu migo enti okusente ne zinkaluubirira oluusi bannanga banyamba bambi oluusi zibakaluubirira ng'eddagala n'okulya kati munaffe atuwadde akasawo ka sukaali kitukoze bulungi nnyo sitowa yaffe ejja kubeera mu sukaali. Okay, mama ono gwe twogerako gwe nkuleetedde oba gwe antisa obubaka buno wali omaze ebbanga kinga tumuwuliza. Mbadde nduddeko katono kubanga yayogerako naye ng'ali London. Nangamba tayagala kunsindika ngende ngawulira amagulu gano eri omusumba ono ali okubbiri awo mukapa nomunanga nzenja kusigala ewaffe waliwo n'owokubbiri awo ku kisaidi ekyenjoa jjukira omukyala gwe twalinako naye bulaaya nga kakande eŋŋamba nti abo twalina bulaaya bintu bye bakolakola sibyalimu obukuusakuusa sigenda yeeyo kansabe nange mu kkanisa yange ja kubeerawo bena mayi katonda kyakola kyakolera bantu naye bayo abamu bakolamu ebyobukuusa oba kuba kati abo twalinako ebulaaya mukyala woyo omwami twalinayo ebulaaya nga baawukanye naye ngaemukyala oli ebintu byeyakolanga abantu bwe twasulanga tebyatusayisanga ngaolaba ate netugamba nti ono omukyala ate balokola ebiki bye bakola ate ebiro ebyeddogo biki bino nsabira so mama ng'ovuddeko muwalawo okozabira muwalawo agenda kulabamu ngenda mugamba nti gyoli ngenda mugamba nti muzeeyi waali akwetaaga aweereza senga weeka agenda dda okuba mudomo andibadde agamba nti zino za mwami wange zino za senga alitumanya muzeeyi ezeeyi oli musajja omuyitirivu yanziza nyo naye neyanziza nyo oroosi neyanziza neyanzeega webale kumpe sente teyanziza nyo teyanzeega webale nyo tuwa ebyokusukaali batuwadde mugaati mukama yebale nyo mukama yebale nyo ebalire eddala bajja kuntwala mu ddwaliro dokita baba dokita ba basatu appointment zaabwe nzimaleyo
mpola mpola balabi bwendi kubo katulinde kuba ligule enaku zigenda zigenderera zigenda nayenga abasawo tokola bulungi nabo olwakolola lero kati waliwo ngoli musisa agamba nkubire simu etukanti oba yalwala tayagala tugende waali kubire simu profesa agamba nkubire simu yakubulira ekyokukola ekyokukola kakati netugamba obulamu naffe yalwala kiki kakati nayinza okuba kamuyola tomanya kisoboka ate tebakyagira naye ono omuzungu kamuyola yalongoosa kati era bwogendayo obeera eri wala yalongoosa omuntu nga mulwadde kati era abalala bakugamba bwemuba mugenzeeyo max mugidde eddala ne mwesabike bulungi kati nze bwe mala okuteekako eno niteekako eri ekyuma kale maama nsaba katonda akuwangaaze nkusabira buwangaazi amiina rosa agambe yagala dde atulabe kati ndowooza ngenda mugamba nti ne muzeeyi gyali muzeeyi muzeeyi lwerwe muzeeyi lwere gyali kale bwekityo tusobodde okwata nga tutuuka wano naye tumaliriza nga tutegereganye netumalirizaako bulungi so maama tumusanze mukosefukosefu naye obubaka katusabe katonda asi okwate nga bubeeko nekyebukolako nekyebukyusaako eriye akatonotono naye katonda wanaatandikira tulwakutonda n'ensi yange Uganda atakumira mpeera ku nkumire. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.